kwano mulose tv mulungi program wose omwagala wo surprise your loved one ntandika ngamba buzaako buli omu watulabidde mu kitundu woli banange mugamba kimuli mutya omwaka mugulaba mutya gutambula gutya okay mikwano wentyo nyingiddewo ne program ya face surprise your loved one of course olaba ku Hope Shifah manya tugenda kwewunyisa bagala abafe abazira abafe abalungi baffe abatukoledde ebirungi mbulamu abatubereddewo abantu agaliza obulungi naffe tuzze kubanga tugezaako okubanga tuwebaza tubasiima naye ng'ani antumye ye mukyala ayitibwa Nalubega Betty ng'asinzidde awo German nga antuma ewa mami we omulungi omukyala mami Nakato Cissy nga tuzze kubanga tumukolera birthday surprise kumuwa bubaka bulungi kumwebaza ayina ensonga ze mugenda omumanya maaso twatambudde dda ne tutuuka Mutundwe ne tuweta kitundu kiri badde bakiyita batya no waliwo ekitundu Kisigula ne tuyitamu Kisigula katuli Nalumunye mu Jomayi ate twambuka tweyongera eri waggulu so tukyagenda naye nga mami baamulimbye baamulimba bingi surprise eno ezze ekyuka ennaku n'ekyuka ne tugamba ate tweti mami yagenzeeko Masaka oba tumusange Masaka kati ataali eno ate kati tuddewa tudde eno mpaka bwe baamulimbye n'omugamba mami basangibwa baamugamba dda nti mami twagala kukolerayo ku photoshoot tukube ku bifaananyi tukolere album yo ku birthday ng'eno naye nga bino tabimanyi nti ate TV camera ate surprise ate kitalina kyasuubira kyonna era keeke eri mu mmotoka omu buli kimutu kiina omu ebirabo bye yamanyi leero basabiddeko wamu as a family badde waka basabeko bamukube ku bifaananyi bamukole ku makeup bamuyoyote kwegamba awulire nga kyekyo naye nga ffe ngawo kigendererwa kyonna twagala kukuŋŋaanya abantu be nga tukola surprise era abasinga mu bo nabo bennyini abali ku maama tebakimanyi nti ate waliyo sa TV bajja okukola surprise naye kati katutuukeyo mami tumusurprisinge nange mbasimanyi oba kinaamusanyusa oba anaabyagala oba bambi Betty gyali anaaba atuukiriza ekyo kyabadde ayagala ebbanga lyonna nga ye agamba mami wange ye muzira wange ye hero wange ye buli kimu era awo wennyini producer kabaterewo akayimba ate tubere nga twambuka mujja kuba mubyerabirako mbagamba Hosh Fashions and Bridal Couture abali ku Shell ebulenga era obasanga ne machinde opposite Shell buba wetaze Gomez gown masuti ekanzu ebyo batwalira basenga bamaama byonna byonna kwanjula emikolo gyonna baku design nga bakutungira n'okutungira design yonna gyoba wetaze mutugoberere bannange tutuuke waka nayenze ngenda basooka yewaka kuba ewaka buli omu taliiyo waggale nga bwe mbagambye bali lubaga ku church bagenze kusaba kati nze kantuuke waka ate nga yenze nze omugenyi ate nga yenze ayaniriza temubimanyi wedda nnoonya waka abagamba nyona anoonye waka ye kiki naye bandagiridde nagiri onzifunya kati nze kaŋŋende waka bo bansangewo nze nsookenkedde embeera yonna mubeereeko temuvaako Bwembibawa kumbe boba ine enteekateeka ze batatu gamba ezaabwe ze bandyagadde mu show kalate gwe ne bagamba tuuka obudde bwe buti n'otuuka ku saawa mukaaga so kati tulinze up to saawa kumi kuva mukaaga paka saawa kumi tuli muno tulambula bennyini ate be batubuuza kati weta wano kati yambuka kati lindira awo nkupiikinga bo we bategeka ebyabwe tugamba mu surprise mubadde mu surprise kati nange mpete waka wa wano bamaze ne batunona gye batubuliza bo kennyini ne batunona kati tuwete waka naye simanyi oba ekyali surprise simanyi oba enteekateeka zaabwe tezoonoonye surprise ne tetwazze nga tumanyi nti kiki surprise naye katutuukeyo tulabe ekikulu twagala surprise na maama namusanyusa namusiima era katutuukeyo tumusiime maama tulabe ekiddako naye nga kyekyo ekibaddewo
Utwade tuchege kanti, hee kaba tupaki ngonja, ukuli nane waka. Watu wagi wakati nyamane tukasiwe wo. Nitwe tolola, nitudeli, ati kati mudeno, ni watu buza mpoke njini kati mupaki nga. Utubano na dachika tanu, dachike tanu, nizifuka 4 hours. So, we at last, here we are. Watu weno, nidineze nga we nabade nchipulani, nga boi njaga surprising ya mama. Na uba adiba ini tekatekeza abwe. Katika tuyingire yo tulabe mungobele temuva kwa mikwano. Oita ku 0782-10-15-69, 0702-56-21-57. Simumanyi nange naye omuntu akugamba nze yenze Shifah era nvudde ku Star TV program eyitibwa we unisomwagala o surprise your loved one enyabo naye gwe omwagala wa fulna kulwaleero neyanze sanyo neyanze naye kansoke nkube simu tumanye nze simanyi nze omuntu baali wano ba atudde wano ba wanze simanyi nkuba simu kubamba simanyi ani yantumye nange
twakulaba bulabi n'agamba Shifah nange waliyo omwagalwa wange ali eyo. Ndaba oyogera ku bazira abaakola ebirungi. Ennyabo. Oyogera ku bantu abatubererawo. Kati munange leero endagirire tuleesewo. Halo. Ndi n'omukyala wano. Omukyala Nakato, Cissy. Owantumye era ndi ku muntu omutuufu. Naye tayinza kuteeba ani eyatumye aba Star TV okukola surprise. Okay, kati olabala okunjogera amanya ani eyakoze surprise. Awada sikedo bozi naseka. Omutegedde. Mutegedde. Ani man. Karo. Halo. Ono karo. Mama. Waji. Ngamu tangwa. Munangi jendi. Munangi ngane yanzisa nyo. Obulamu bulungi bunange neyanzisa nnyo neyanzeege. Neyanzisa nnyo nnyabo neyanzeege munange Mukama akumpere emikisa. Neyanze nnyo nange okunteeka ku kino. Neyanziza nnyo. Tetunagenda mu birabo sooka omubuulire. Obubaka mu obubaka. Halo? Halo? Wabula sikuwulira mukwano. Nambye nti siina bubaka bunyiza mugamba kubanga embeera njogera ne maama ebigambo bimbula. Wabula kyemugamba kiri kimu mulowoozaako mwagala nnyo enamba wanu wange ye Katonda wange ow'okunsi gwensinga okwagala era gwensinga okulowoozaako obulamu bwange bwonna. Kati maama sooka omwagaliza awo akayimba. Tukamukubira ku Star TV tusoke tumuwe ebirabo bye nja kuddamu kubiri. Okay. Akayimba omuzadde Katonda wa wano ku nsi. Okay. Ate bwe kaba tekalina video nga tukuba mukaliwa. Akayimba akalala nize kuba wa Kabeti na Kibuuka akapya ke yakoze. Bakayita bata. Kaina. Kaina video? Mama, bakayita mama. Okay. Video. Kale mkwano, ngena banku dira. Kale banku. Kale banku. Kati mne mama, vye bigere vino. Umutu watukubila natu gamba, kuba jalaba kutivi nga njogera, njwa nangeno short, sima abazira bafe, sima abantu abantu beredeo, abantu abantu kole dobro njimbulamu. Kati nangamba nange jinayo mama wange. Sho nga ndaba mugamba omwagalwa n'abazadde kunze n'abazadde oba muganda wo nagamba mu bulamu bwe gwe muntu gwe yandye gombi okusiima. Neyanziza nnyo. Neyanziza nnyo neyanzeege bannange. So? Neyanziza. Twakukutta n'akafaananyi. Agambye, for all the times that I forgot to thank you for all the special little things you do. Nti akaseera ako konno manyi nnyinayo bajjajja bange abalabira e Masaka kati. Nina bavunulira. Agambye ebiseera ebyo byonna byerabidde ng'okwebaza n'akugamba weebale. N'agamba ebyo ebintu ebiri special by'okola. For all the words that sometimes go unspoken. Olw'ebigambo ebyo byatayogera. Nga bw'agambye nti lwatuka okwogera naye ebigambo bimubula. Agambye I need to say I love you. Njagala okugamba nti nkwagala nnyo. Mami wange Nakato Cissy. I do. N'agamba I do nayongera kikaatiriza. N'agamba I love you for the way you stop and listen. Owuliriza, oli muntu awuliriza.
Nagamba, and for your kind support throughout the years. Nagamba, for teaching me, obede musome samlunji, om support is a omuigirizo bugumikiriza, and sharing in my triumphs and my tears. And if at times I may have seemed ungrateful, orumo abanga atasima, I want to say I truly hope you see. Asaba oberenga, womulabiranga atasima, angatayogede, wabula ochirabire mbikora, ochirabe nti asima. That nothing you have done has been forgotten. Tuina che walioko ze che yali elabide. And day by day, you just mean more to me. Buliruna kolongero kuyita u, otegeza chinene jari. Thank you, ma'am, for being the best doctor. Obedde omusawo asinga, best teacher. Omusomesa akyasinze, best designer. Designer akyasinze, and the best cook in this world. Ah. Nagamba, I can't thank you enough. Tani za kwebaza chimala. I love you. From Nalubega Betty, Carol. So, chilichirabo, chisose. Nenga neyanziza nyo neyanziza. Mama taina metron. Mgole taina met. Ye mkwana. Okay, omlewa sati vyo mlonji program we unise. Omwagarawo, surprise your loved one. Ngabwe nabagambi, weda yonaje tuyita. Fituwa lambu dede chalo shu yonetuchimala ko for 4 good hours. Kufasa wa mkaga. Tuli kunerate tuina wanuka tiwe tutamani. Ngatuli nze. Nengabyo nambi ba weleza ngabwe. Dilamba gamba, shu ngabwe nji sango. Ngabwe babwe nji bawa. At last, tusisinkanye mama. Vetu surprise ngabwe batero kubobu abazibu zibu. Okufuna. Nere rondo za ba surprise ngabwe batobowe bachagade. Okay, bwebi chona echikulu, tumutukiride, era netumuwa obubaka, ate mama, na yaja tubulira masa, wachaga, deta chaga, dali free. Omutu wa dembo gamba, I like the surprise, over I don't like it. Mubere kote muvako, mbagalize akaimba, obumu kuobo wasabye, akaina video, either akabeti na chibuka, akapia kama mama, oba akasiriba chagwe, mzade katonda wano, producer akakwangu ide, kwa obo teka yao, kusho. Tukomewa atene vila bevila la, nyongerate okuba wa mama. Mbele kote mbako, tuwa galanyo. Tuwa gina nitugambo watu kusange Masaka, au ino yobadeke Masaka? Au nani nga tukogerako? Natuku kuteo zila bie nkwe. Nae mazima genyini. Nabano genyini ni matamburi lako. Nabamba ade bamanya amte bamanya. Kasi neke mbanya. Wandi ogede haa. Tolaba. Tochilaba. Sate gede. Nakatumwe oro magero kumeza. Labanga nyabo obanga oli Masaka ne tugamba tufudde. Nali Masaka. Ne twagala tujje Masaka. Ne tugamba nga bw'omanyi ebintu bya surprise. Ng'omuntu tamanyi. So, mpaka luno lunaku olwaleero. Naye nga maama yo sofa surprise ekuyisiza etya. Kimpitiriddeko sikitegeera butegeezi. Kati tweyongeddeyo ebirabo bikyajja. Happy birthday, lovely mom. Sula munda. Mama nge ba. Ayayaya. Happy birthday, lovely mom. Nakato Cissy. Omu bwati. Mama nge mukama mulungi. Ifana ibabi kuba. Bali mupi kuba. Surprise ozilabi. Zibu wabubui. Tena chino vocho kere la vanage. Kani mukamanga mbunji. Sa. Nenga mama chikusanyusisa. Nyo. Yali mene toke na ina kuwelezele.
yali limite yo bananga nga tuyansa nyo ana Rita rumsa ana yumne balize ko bana Monica bananga mwe bananga nga tuyansa ai mukama kitira mwe kino chika ai mukama surprise Nenga ni yansisa banange mwebali nyo mwebalire ddala mama surprise mama mwebali kubera mama mulungi ni yansisa mwebali kusima nange mbadde nkuwulira nga bakungamba nti waliyo mama eyo muzira omulungi eyazaala n'akuza Mama leo la bego kwa surprise nzoga ngawali yobi uli teko umutu ni wache mkolera Mbi uli la Mbira ba Noga wababi abuli mba Noga mba binzo ba sivitufu Wana ingo gati wa sivitufu Mwaka tinange mchimuchitu nuli la ngamba katunda wani Ni usiba kona azibira kona kamu Batubule yoko ene nsao mami tumanjuli lebe Badu wawano Bakuku sivalunji nyo Sina chemba timanyi Open the bag Wana. Wajina chomani, surprise wezi tiyo. Eranda siki subi la nakamu. Juki afetuba programu, tuine ndala, nganawo ine ndala. Baby, jireke, it's okay, leave it. Emba, the happy birthday, granny. You smart. Ubi la vimera, kwawi. Mama, bia surprise vino vio gira mpochi. Birunji. Birunji nyo. Birungi nyo erambye bazanyo erakusaba mama akumperedde obubaka buno obutusize omulati mama kusima kwange kwali ku TV akulaba emirundi egisinga okusanyo kate kundeetera kaba naye kasabe mukama atangumyerista bineboku okutabuka mu kirala mukama ye naye neyanziza era nsinye nnyo okulaba nga nange nsobodde okufuna surprise efaanana bwekigenga besuubira nakato neyanziza nnyo kama mumpeera omukisa kama mumpeera obulamu amumpeera ebirungi era wonna wajje mukama katonda w'ekisa amuddizeewo amunyongerera obulamu n'emirembe n'obuwanguzi mu byonna byakola Banange namwe neyanza nnyo bananga basita TV banange nange okulanga muntadde mbadde mbiraba mu bantu nasimanyi banange naye nga neyanziza ate bane nsiimye nnyo nsiimidde ddala mwebale nnyo nyabo mwebale bassebo mwenna mwebale nnyo byonna bye mukoze mwebale obubaka bwonna bwe mwetisse era banange mukama abongera ebirungi nammwe neyanziza neyanzeege banange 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 mukamanga mulungi yezu banange mukamanga mulungi nnyo Nenga neyanziza nnyo neyanzeege. Nabirimu n'ebigigenderako. Karoba nange mwanange. Munange ng'onkoledde surprise enzibu. Munange neyanziza nnyo neyanzeege. Surprise yeyo mukwano. Essimu yagenze n'ekola ki n'eyonooneka. Olwedde nga ffe tukimanyi nti tujja. Nenga bagee surprise egenze yeyongerayo yeyongerayo yeyongerayo. Tuba tujja ate nti oli Masaka ate nti ali wano naye akuleetedde bakagobye abadde akakujjukiza nti munnange ka first born tokeera bira edda bulungi ntunga weebali halo halo mama ebirabo tubimuwadde kati naye kakubuulire wekimuyisizza Anage Betty. Betty. Thank you, ma'am.
Mukwano wange yanzizza nnyo bannange surprise ng'empitiriddeko. Bannange nga weebale nnyo weebalidde ddala maama mukwano ne yanze nnyo nsiimye nnyo nsiimidde ddala. Nyongerera emikisa maama. Osinga. Nina kinyinza kuwa kwebaza sina kinyinza kuwa kyonna akatono kenkuwata katono naye mukama ndi musanyufu nti okasiimye ewale mukwano nake nkweyanza webale kunjagala webale kumbeererawo simanyi kinyinza kuwa kusanyusa kati nkwagala nnyo era nkulowoozaako bizija Betty, Nayans is saying, Mamma Nayans, they go for it. You were the Susuvira Nako, I said, I can no Nayans is saying, Nayans, Mamma. Weber in your way, but you did that. Come up, compare on Samana, eh? Come up, compare on Lamo, the Kinsavachi, come up, come up, come up. Banda video Mama Nevaliza no Mucalo, Yobandi, Abuji, Abatum Musana, Abatunda, Turinda, Evipera de Vachem Nonji, Nalin of Maripanga, Bambi, Abumi, Kizala, Freeport, Awad, Satu, or at the Wedding of the Nonji, Naimwe, Zabambi, Abate, Yoko, Kiriza, Mamma Nagan, Yansis, and Yo, Nangiram, Naimwe, Zamam. Mukwano neyanzisa nnyo neyanzeke. Mama, kasi wale byonna byonna byokwera nsanyuse nnyo. Pagala kutusiza bubaka omanyi. Omanyi abantu abamu omuntu bwaba mamiwo. Bakiteekinga for granted it. Si buli omuntu nno baba alina obusobozi. Naye ate wabaawo at least tekiba ku bintu bye twetikka maama. Naye okujjukira Eva, kino ekintu kirungi okujjukira ng'omuntu n'omugamba nti mune kino nasiima. Oba kino munnange oba maama akwagala nnyo okugamba omuntu nti weebale tebakigula ssente nti okigule naye okubeera ng'olaga omuntu nti osiima ne bw'aba maama wabamu bakitwala nti maama wange yalina okukola bw'atyo n'akiteekinga for granted naye ye takutwala bw'atyo nti olw'okuba oli maama bwe walina okukola kuba waliyo aba basuula naye kati yakusiima okuba nti nno wabazaala ate n'obeerawo mulamu wange ate n'okola ebyo maama bye yandikoze kwebaza okwo maama surprise eno ate kirungi nti naawe ogyagadde era nnyo era maama nsiimye nnyo webale nnyo webalire ddala maama kati maama gw'obadde omanyi obwedda kigenda bakitya nti bakuli biki byojjukiramu kati ng'omaze olaba kino ga bannimba kino ne kino ne baŋŋamba bati nti olunaku tolabyewo mbeera okutuusa ku kino kubanga ffe twali tubaze nti oba mpaka ne kati oyinza oba okyali Masaka nti oyinza okulwayo nga byonna oli wakubaza bubaza kubanga nze nazze nazze ku mbaga ejjo waze ku mbaga nazze ku mbaga kati embaga eyo kati ne bagamba nti bagenda kuba ku bifaananyi togenda olwaleero tujja kufu tulire wamu wadde ngetulinge gyetugenda Tukyalagana. Nono muwalange nagana nga olwaliro bagenda kukyala wano. Badde bagenda bekyalira. Kati olwaliro nga lubadde lwa kukyala wano. Kale ng'eyo olwa bulijjo. Nga bwe muba. Naye nga siina kye nkimanyiimu n'akamu. N'akamu era tiwali
nandi wadde weka tikeinzo kugana kugize. To ina wadde cho wachas. Wabula, tojabuenda kwa. Nyinga toma nyiti no birthday. Yes, na chiva denchi mayu. Hey. Na yenga, kukasisu vila o chitu chanja uro nyo chigenda kuba unga kakati minobyo nabu embira vye. Gajima yira chigenda kuba wetu kyo tusanyo kenu. Gabo lijo. Okay. Nyinga unabadesi na chinsu vila o chanja Kale, uro. Betyo inabu utumirako mkwano. Na antumira baganda bango babo nawe bali simani na yebo na mbatumiteko nechidala antumira nyene yoyo maayo antuita yolita mganda wange tunze muita mama lida enga mganda wange nambi mwebaza kubanga abateo emabega wati nechintu paka onawe pichivuze na mama totumugulida okuva kukutekeka okuita abantu ya balise banaye mwote tutulewa mune mama mwebaza kubanga abateo mwebaza nebaganda wanga basobo doku ziwaka bakulizewa mune mama pasete dona mbatumirako mama nawe kutumite mkama kuhu akuangaze olavene singa kwebio nawe shifa kutumite uwebale nyo okuberanga osobo doku okutua okugumi ikiniza no korela surprise eno eranza mse nyo netimio yonadye muzemo ina netumira omwami kwa itali chadiga akoso chamani kuchintu chino nizo siri uo na ye yare mabega wabu lichintu ambele sewo mama ero mami yoyo igali chadi mama mwebaze kubanga bambi abate uo bulichimuku ma oyo mwana afuge moto kani mga gendo kule chino kendo kule chino na simu wa descent na ina kule la chenja gala nandi musanifu kubanga mkama ya msebe za mbila mwabu ange era muzale kubanga na uo habi ero mkulo mkulo kubanga mami uliti inetumira nentumira ku mikwano gyange givudde Germany aba babiri okuli Brian ne Payasi bambi be bale kujja kumirawo simanyi oba bakyaliwo but I'm so happy nti basobodde okuvuga babaddewo naye bagenze okay kirundi kasaba tuuse ne bala ku maama ekyo kyo kibadde kisinga amakulu we bali nnyo kubeerawo nentumira na buli omu amubona atula nabeerawo ku mukolo guno gw'ekyekitiibwa neyanziza nnyo mukama abambeera okukiwa amiina obaagaliza kayimba ki mukwano nomade akayimba nabakubaga Sho najiguddewo n'akayimba ka Carol Sky kebayita One by One. Oh. Yes. Oh my God, thank you so much. Kenaguddewo nako. Olalinga mukwano. Era. Okay. Kale emweyaniza nnyo mweyanzeege. Okumirawo akayimba ka Maria Mondakire. Sagala kusibuli. Njani kukule kaotia Kino moku chikugamba mami Kino mawange uwelava Nkwa ganyo mama iwa vio Mwane waze dungi Mwane Chifa mama mkwano Uwelele nyo mkwano Mama uwako Uwelele yansisa nnyo mwaka gwonna munange weebale nnyo weebalire ddala kyontaddemu olwaleero ekizibu ekyonkoledde emijananange mamange ensi yonna emulabe kuba ye muzira wange abali uganda bonna bakolera abali muamerika abali jamani abali wa buli wamu nange neyanzisa nnyo neyanzeege mama mwebale nnyo olimu gwonna gwe mukoze maama Mwela lagu na singo kusanyuka kwe guagwa guli Tusemi nti Ya mwela antu wala kome yose ntukufu Bili kumi na msa Bili kumi na msa kweka Mwako kukwa sanyu sanyo na mbiafa yobi angi Puliranga na guo Puliranga Gulirwe zirika Puliranga muruji nyo Yenya guo bagwanda gabu tugena mchacho bakusoma byawandiko bagena okusoma nga ekyo kyenyine kibogera ko nakiraba nakiraba kale nebaza mukama abana bange bibankoledde nebaza sisobola kufukamira njya kubamba kungula
na ye njagala mukirize nti ndi kuma vivi bana bange mwena neyanziza ebirungi bena byemukoledde mukama abampeera omukisa atuwangaze atatwongera ebirungi enyabo n'abazukulu mwena mwebala okunsanyukirako wadde timuzeeko wano okubako ku bugalo abazukulu bannange kino kyafaayo bannange kyafaayo nnyo mujje mukibeereko wano Naye ate abalungi gye bali ate bwoba oyamba yamba buyambi nga towola bbanja ate tumanyani alikomawo katufuna akayimba kate tukomewo n'abazukulu bagenda kuyimbira jajja kapera be bagenda omuyimbira n'akayimba kabeteesa akayimba ke bagenda omuyimbira nga tusala keeki ye mubereko ku Star TV temuba tukomyewo tugenda kufuna entertainment from bazukulu So are we ready to go? Mela, you here? We are ready. 1, 2, 3, go. Happy birthday, Jaja. I got you when you made it. Why you stand up? Jaja, to you made it. Stand up here. 1, 2, 3, go. Happy birthday, Jaja. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Jaja. Happy birthday to you. Jango serving a judge. Jango is a judge. Oh, no. Nah. Then you eat that one.
Okay, mikwano tubebaza yonaje twatandikide mpaka wetu tusenyongero bajukiza itaku 0782101569 0702 562157. Genda ku YouTube teka mwe mtumaga surprise your loved one, subscribe oberenga ate olaba wetu chikola abamwe muulira omwagara. Don't mistake that word ngamulowoza anti chitegeza mwami na mchala, boyfriend girlfriend. Mama wasovo mwagarawo, sister wo, your auntie, who has been there for you. Ani akwagalizo bulungi munsi, ani akutedewe dalo kulinya ko kutuka woli. So bebazira bafawo betuwebaza, tubazemu amanyi, tuzemu abantu amanyi okuyamba. No kumanya anti abantu abalungi abasima, je bali mwe bali nyo naje tuitide mpaka lituse. But sure, tutuse okubanga tubasibula mbagala nnyo, sigadde ndi na Hope Shifah omwereza wamwe, buli wakuyisa wanyeze ekiro. Hope Shifah is a bride okoti wa kushel evulenga. Neema chindia wera opposite shell KFC genda wa kwe gown gomese sute kanzu evi akabi. Mami, sanyu senango kusinka nuna kuruwa lero. Ina kaimba kwe gala kubira. Bye bye bye. So just send me bye bye. Bye. See you later. Abalabasta TV. Thank you so much.